emitwalo 5 oza kanzije abe wange tebannalya abe wote bannalya n'otakula mu kirevu n'omala n'ogenda ne weebaka gwe kyegamba obwetavu bw'abakyalibo bukunyumira bunyumizaawo nga babwogerako gwe tomala bwetavu bw'abakyalibo bw'obumalako oba olumu ofaayo ki ekera nga weekeza ate ng'okubira essimu kyokka ate ng'obwetavu bwange obumanyi kyogamba ebirooto byange tobimanyi ebbanga lyonna lyobadde kyali wange tomanyi nsonga lwaki nasalawo kubeera bwentyo neziba amatu nengateekamu pampa n'envumbo ninga nze mmanyi kyempitamu nze mmanyi ennaku yange ndi Kayimba ka Silver Kyagulanyi buka basekenze nkole byenkola nze mmanyi ennaku yange abanjajinga banjajinge nze mmanyi ennaku yange ndino bino ebituuse olugendo lw'okusituka kati olugendo lw'okunoonya ssente abataagala nsituke bangi kanziba amatu byeboogera babyogere neze ngende nnoonyeza abaana bange ekyokulya obwetaavu tobumanyi gwe kyogamba oliwo bwetaavu bw'abakyaliwo kubukubiramu gundi kubukubiramu mbeekuulo bakyalibo bakulaga obwetaavu osiiba nabo mu tawuni osiiba nabo ku dduuka omukisa bwe gujja bakyalibo toyagala babikkulira tewali kyokola ky'amaanyi fena tuli bakatenerayiza tusanyusa bagenyi ba Museveni ab'engoma eŋŋanda nabo basanyusa Museveni onfula bulungi mayinji akola kyekimu kusaasira akola kyekimu Stacey akola kyekimu mbuzi simanyi kikuba nnyo tewali kipya tewali kyokola kipya ebintu byonna tubikoze kolooza kikyokola ekipya kwe tewali kyokola tukugamba ekintu kimu ate zino ensonga era temukyuka ebbanga lyonna ebbanga lyemaze ku site temukyuka wabula eno message gye njogera kubanga live zange muziraba nnyo gwe wabaawo abantu abategeera ab'emyoyo emirungi mutwale message eno mumugaye nedda weetaagawo fairness way abasobola okutuukirira abakulu wamma abasobola okwogera n'abakulu tebamatira tebakkuta ne bwona abawe biliyoni tayinza kusanga baana baka stage n'abagamba bannange leero kangene mbaweeyo ekyeggulo bwe bakomawo eno bavimba buvimbi baana kyogamba ogenda okulaba Museveni ekyo nakyo wabadde ogenze Mekka olimatira ddi gwe buli kimu okukuta bukukusi kyogamba obwavu bw'abakyaliibwo obwetaavu bw'abakyaliwo gwe nga bw'owulira bw'ayomba alinganga ayingira Kenzo naye mu nsonga z'ayogeddemu olina byawulidde neziba neteeka amatu nengateekamu envumbo nze mmanyi kyengoba bw'owulira Pazo yadayogera byadde biva ku ntobo ya mutima kaakati Pazo baddamu bamusanga bamugamba waayi ate ediriisa gw'obadde oyingira bw'oti okwagala okumwabya ate yebadde akukoze eki Pazo n'atugamba bw'ati I don't talk about my Masakanians, Eddie Kenzo. No. Eddie Kenzo soko mutekeria mabali. Otegera abamulabo viva mulabenga ye. Owange nze simulabo vi my brother. Omwana watu bamuchie bintu byawe. Fe Masaka tuti. Kupaka tindagano zikolebwa tusala lwera. Tokwatanga ku mwana we Masaka. Ate wafe Masaka batukuza. Ewaffe Masaka twekwata ku mikono ewaffe Masaka twegattako Kenzo ku mbaga yange ne mukyala we bazanya paati yaabwe okitegedde muganda wange mu byonna bamugye ebintu byabwe mwoyo bullshit bemanyi ababeeraawo nga bo baagala mbu tubeere nga tubawa mboozi za bulijjo bwe batuuka ogenda ku mugati tebatuyita mukomye emizeegyo. I want to warn you on a serious matter. Don't involve Eddie Kenzo in your bullshit. Stop that habit of butagaliza. Eje mitima gyabwe emibi egyo. Ebintu by'obutagaliza. Ate nese kusiya ngambi. Ningambe bamanyi bava ku my brother. Then Eddie Kenzo tuli tuti. I don't talk about my Masakanians. Kakati bwe ndabirabye ebyo nga bintabudde nenkwata essimu yange nenkubira Pazo.
ne twogera emboozi eyaffe ey'obuntu era saagirikodinze ninadde njagala kufuna amakulu mu byayogera nga sinnajja kwogera byange. Pazo nampa amannya ag'abayimbi abo omu babiri era abayimbi abo abeera nnyo nabo. N'agamba nti abayimbi abo mu bubi tuba nabo, tutuula nabo ne tugatta ensi ne tunyumya ku bulamu ne tunyumya ne ku ngeri gye tusobola okwejja we tuli okweyongerayo. We tuba tugatta okuyitamu tugatta babiri, kitegeeza nti nno obulamu tubugatta ffenna. Naye ekisinga okuluma nti omuyimbi oyo obeera naye tugambe ekawungeezi nga muli Makindye mulina we mutudde nga mwogera ku ngeri gye muyinza kugattamu kulaba nga mutuuka, kubanga bonna abayimbi abagenda okuyimbira NRM bonna ekigendererwa baagala mugaati, baagala mukulembeze kubaako engeri gy'abalaba. Kakati ekyamutabudde ye kubanga yabadde n'omusajja eggulo limu n'awulira ku makya nti yeye nti omusajja yabadde wano n'agamba yiye we tubanga twabadde n'omusajja nga tuli kunyumya ku nsonga y'emu ate nze lwaki abawe yabadde agenda teyantadde ku mutto. Kati kwe kuvaayo n'ataakakaako nti nno lwaki mwefuula mikwano gyaffe nga tetuli mikwano gyammwe, lwaki ffe mutwagala kubalwanirira bulwanirizi. Kakati liri Pazo oyo oyinza okugamba nti abayimbi abali mu kuyimbira NRM abasinga bagenda bakuba ndongo yaabwe ne bamala badde ewaka. Naye Pazo oyo ayina ke yagattamu akali extra, ayina olunaku balina ke baatandika okumukozesa. Oyinza okugamba nti nno bamufuula kanga baana yaabwe wabaawo walina kye baagala okuyisaawo, ogenda okulaba nga Pazo agenze mu live awo n'asooka awanda ebigambo, intaneti n'ekwata omuliro. Kakati nze kati endowooza eyange bino si yabiŋŋambye, endowooza eyange nti n'olumu nzija ne mbayirawo omubiri mumwe mutasobola kujja kwogerako nze ne mbyogerako. Kakati ate bwe tutuuka wali twandibadde tulowooza nti golo ffenna tuteebye ffenna, ate mwe ne muteeba mwekka. Kitegeeza nti era mwagala tuve mu kalulu kano nga ffe tuli bafala mmwe nga mmwe muli mufunyeewo mu kalulu kano. Kakati nze interpretation gye nafunye mu bigambo bya Pazo yaŋŋambye. Naye nze ndowooza nti kyabulabe mukko omuntu okuva ku kikumanyikiddwako n'otandika okukola ebirala, kubanga byokoze ebirala oyinza okumaliriza nga gw'otaddeyo n'obulamu bwo ng'otaddeyo ne kaliyayo, naye ate nga banno bo tebataddemu. Kakati nze ndowooza nti ekimu ekisinga okuluma abayimbi nga liri Pazo titulabeka tuli mu campaign muno, of course waliwo ssente zibalina okufuna, naye nga waliwo ebisuubizo nti bwe tunaamalira campaign tomanya muzeeyi asobola tukwatirayo ettu buli muyimbi n'agenda okuva mu campaign ng'alinayo zaafunyeyo bukadde 5 bukadde 10 bwe zityo. Naye jjukira ebintu ebyo buli omu avaayo akugamba kike. Waliwo akugamba nti munadde ne muzeeyi yakyogeddeko era ensonga yaffe gy'aliko. Oba oli awo ogenda okuwulira oli akugamba nti nali mu State House eyo naye baaba nga muzeeyi ennaku zino mugumu nga takyata ssente. Kati ate yali afunye essuubi omusajja okuwasa ate ne likkakkanamu. Kati n'osigalira ng'ekintu kyokka ky'olina kwe kufuna omukisa ogende mu maaso ga muzeeyi omugambe ekizibu kyo, either akuwe ssente oba akusuubize. Kati buli woowulira ng'omu kummwe yagenzeeyo gweno nga tonnagenda, osigala wakati awo nti singa tuva mu campaign nga sirina ddene lyenkutte. Ekisooka ky'oba olina okukkiriza nti tugende tuli mu kalulu kano, abayimbi bonna abayimbye mu kalulu nadda ku sayidi ye NRM, emyezi 3 egyo egigenda okusooka nga tuvudde mu kalulu giyinza obutabanguyira, kitera okubeerawo nga tufuluma akalulu. Kati emyezi 3 egyo nga gikukaluubiridde kyandibadde kirungi ng'olinamu, naye assurance eyo esingira ddala obukulu teyeetaaga kujja mu babulooka, yeetaaga kujja mu mukulembeze wa ggwanga wennyini. Kati challenge bameka ku bayimbi abali mu kuyimbira president abasobola okufuna appointment y'omukulembeze oba abalina bwe bayita. Ojja kutunula nga abayimbi abasinga ti big size bebe cool ayingira butereevu State House, ennaku zino Edirisa Kenzo ayingira butereevu, Dr. Jose Chameleone mu State House oyinza osanga nga alinayo ne baminisita bafaani be ng'era naye asobola okuyingira butereevu. Gravity omutujju alina Mama Nabbanja Kizza naye asobola okuyingira butereevu. Liri Pazo mu bayimbi omwo mwali
naye ayinza okuba talina kkubo ggolokofu lisobola kumutuusa wa muzeeyi butereevu. Kakitegeeza essuubi lye liri mu bano bawangaala nabo abamulabye ng'ayiriba abalowooza nti kasaba ndabye nga njiriba time we naaba etuuse ey'okulya tujja kulya ffenna. Kati bw'awulira nga waliwo abatandise okugenda kubanga munnaye bakuyita embuga tomanya kivaayo, omuntu ayinza okugendayo n'avaayo n'ekibaasa kati nawe ekibuzo ogamba singa yatunanga osanga nani badde n'ekibaasa ekivaayo. So ebyo nno byebiri sayidi zaawo tujja kwongera okuba nga tutuna tulabe ate binaaba biggwa bitangenda balekere